Onuna wayaye omusajja abakyala abasinga oba abaami abasinga obeera n'omukyala n'oyagala akunune n'omupakirayo mu kamwa. Jjukira oli muwanvu akama kano kampi okitegeera. Kati n'ogenda n'ogumusonseka n'okukomera ddayo mu kamiro omukyala n'atandika okwega ogenda kyokka ggwe onyumirwa. Nedda si bwe bityo bibeera. Mujja tutamisa ebintu bino bannaayo. N'abawulire bwe babyetembagaye bwatyo waabeera. Ayagala okimusonsekeyo kyonna kikusonsekeyo kyonna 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 okinuune nedda bambi. Si bwe bityo bibeera. Omusajja omukyala ne waakunuuna ku mutwe kati tugeze guno gwe mukira gwaffe tukozese maaka eno. N'akunuuna raundi waneeno ku mutwe wokka. Waneeno bwe bati wokka. Okitegeera? Oba onyumirwa. Teweetaaga kuyingira mu kamwa ka mukyala otandike kukazina ng'azina nnabunnya. Nedda. Si birungi ababikola si biki, si birungi. Ate bw'obeera ng'ozina omukyala like ng'akunuuna weewala omuleetera amazzi gano. Si malungi. Tegayinza kumulwaza singa obeera mulamu. Nga tolina ndwadde zino ze tuyita ez'ekikaba. Tegayina kye gamukolako. Naye bw'obeera omulwadde omukyala oyo alwala. Afuna obuzibu muno muki mu mimiro so ng'ate ggwe okola ki onyumirwa. Nammwe abakyala omuntu gw'onuuna n'okwata waya ye n'oginuuna making sure nti omumanye entambula ze wamutwalako muddwaliro n'omukebeza nga talina kirwadde n'ekimu kyakola ki kyayina nuuna nga bw'oyagala koze omuntu gw'olina okola ki omumanyi muyonjo ate mulamu. Ate ne bw'obeera mulamu mukwano tekitegeeza nti okamusonseke mu kamwa okakole ki okamalireyo. Nedda. Kungulu waneeno wakola kye twagala. Wano bwanuuna kungulu waneeno wakola kye twagala. Osobola okuwulira ekyo kyoyagala okukola ki okuwulira. Naye n'ogumusonseka ekyo. Mukyala n'alwana nagwo. Waliwo bano abalina emirere naye kaba akatono kale. Naye waliwo bano abalina emirere nga gumalayo akamwa konna raundi. Mukyala n'azibikira n'alwana nakyo. Kyokka gw'onyumirwa naye munnaayita mu kintu ky'otakola ki ky'otamanyi. Ababikola mulekera awo birungi. Abakyala sibagaana kukola baami bamwe ebintu ebyo birungi naye bikole omuntu gwe weekakasa nga muyonjo ate nga mulamu. Kyekiringa n'abasajja abagwe bakuli tekitegeeza nti nno yasama. Ekitundu ky'omukyala kyonna kyonna okimalire mu kamwa. Omusikesika obufulifuli bwonna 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 bubeereyo mu kamwa nedda. Lulimi lwo lukola ki lwe lukola ensonga eno. Just kunuuna kuno kungulu bwe kuti. Kungulu kuno eno bw'osonsekayo wali eri katono bw'oggyayo w'onuunako. Naye abasinga munuuna ne munuuna amalusu ne gakulukuta. Ogenda ovaayo wenna nga bino bino obulumanye. Kyokka ovuddeyo ate oyagala omuwekiisi. Kyobula abasinga ateeka eri emimwa ebbali we bati. Ngala kuno kwonna kwonna erina byejjuddeko tajja kukola ki kubisobola. Ekirala bw'oba ogudde omukyala bakuli omugaso gw'enkumbi zino eno enkumbi emu eriwo okuyamba gwe musajja nti waliwo amazzi g'osobola obeera nago munda omu tolina waakugawanda togawanda ku mukyala togamuwandako nedda biveeko ebyo. Eno enkumbi eno kagoye kasika bulungi nnyo kateka otumuwandemu weesimule bulungi ddayo kijja kukuyambako. Naye ogwo lw'obeera ne bijja n'okomba biki ebyo bintu bino birungi naye tuyige engeri y'obikolamu binyumisa byo binyumisa akazannyo ku baana naye oba tobinkoze munaye naye tebinyumira okitegedde. Naye nga mbatumirako mwenna ababitegeera bambi ng'obikola muno n'anyumirwa n'asiima ne yeebaza n'akola buki yenna musanyufu tugaye ebintu bikola ki binyuma obikola naye nga biki birungi. Omuntu oyo takwetamwa ne bw'abeera gy'ali akulowoozaako devi wange oba ali ate akamukubireko hallo daddy how are you munaye nkumiisinga nzijuka ebyewankoze ekiro nga byakoze eki byanyumye
Omanche wei tumuto bela wonga kwenye miliza. Hmm? Na bela wona kuyo na gamba devya jachimala. Hmm? No msaja na gamba. Susan ya agenda kuchimala. Uli ankole la bulichimu. Mkazi muyonjo. Taina cha unya. Bulichimu. Oise gena. Ebakuli. Jigwe. Na yengo. Ojitegela bulungi nyingi nijiba jigwa. Jigwe jigwe omuntu omuyonjo. Na omukyala Kasolo kanune. Ne kanuno. Oyo yenyini akozechi. Asani. Demule kila okugenda gamasa masa. Bumwabwa mwe. Mugina obuteka wano ne wali buchosa nga nuna konga na wonuna. Chicho onuna. Chicho onuna cho chomanyo. Manyu wajaisi. Eh? Buli oma ineta ambulazi. Na ya atedi elio abantu. Abali nyamu kubureshi na gana neda chino sija chikola. Eh? Nga ya stiki nda kumutu ogu. Omu yika. Oyo yika gogo korele chintu echo. Mwabachala aba unya wansi. Go unya. Na ingo ya galo kukwe bakuli wa msaji ya kozechi aganya. Buli olubo lete nyendo wati ya sikachiri chisunga zayo. Nga gavana isija kubisobola bineno. He? Nga akole china yangu wecho mala amazi agawunya. Ounya wansi. Nebobo yamba de pale nofumi ya kutuzi wetu yela na go gawunya. Please. Jango fune dagala. Jango fune dagala jango kuwe dagala. Nga isenganze mpunya wansi. Atato wako chonkweka. Chimbu ulile. Nja kuwe dagala eligendo kuteleza. Omusajja kugwe bakuli ngabu ayagala. Akole mulichimu. Mwamutu kwa wikola mchi. Muyonjo. Nimula goku bilo pozine chachi ya kakande wogeno kumsanga. Zilo msavu, zilo nya, msavu, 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 mwemu, kuminanya. Sharinga video ate subscribe ugompia ya katwe yungako. Mbele ulonji, mwela.